competitive. Ate bo bazadde b'omwana agambibwa okuliibwa emmese mu ddwaliro ly'e Kawempe basazeewo okuddukira mu bannamateeka beekubira enduulu basobole okufuna obwenkanya n'okumanya. Bano n'okutuusa kati bakyabuusabuusa nti ddala emmese zayingira eddwaliro ne ziri omwana waabwe. Mu mawulire agataliko nfuufu nga biri mu nnyo omwezi oguwedde twakulaga emboozi ng'abooluganda balajjana olw'okufiibwako omwana ku ddwaliro e Kawempe, kyokka mu kubawa omulambo ne basanga nga kuliko ekiwundu. Gwe omukulu w'eddwaliro ozimba lubuto bugejja ng'emmese ziri abaana b'abantu ng'ani? Emmese eri omwana gwe bazinze n'obugoyi bw'omwana nga tebuliko kituli. Kitaawe w'omugenzi Musoke wasasula n'abooluganda abalala baddukidde mu bannamateeka baabwe abaakawuma Lubega Luzigan Company Advocates okulaba nga bafuna obwenkanya nga bagamba nti waaliwo obulagajjavu ku ludda lw'abasawo era nga bakyebuuza oba nga ddala mmese ze zaali omutwe gw'omwana waabwe. Bwe bamuteeka mu incubator, incubator yali twalina okubeera nga tusheyalinga, waliwo n'omulwadde omulala nga tumusaamu ne tumuggyamu. Omu kyalina atugamba mwabagenda ettwale omwana emmese teyalidde ne tumubona n'atugamba mujje mulabe omwana wamu emmese nze bamundeetedde nga bagamba emmese zamuyidde kunze sikala kiro. Bano era beewuunya emmese ziri mu ddwaliro lya gavumenti engeri gye ziyingiramu awaterekebwa abaana ne zirya omwana waabwe yali asabikiddwa. Bwenkanya yababuulira nti omwana emmese zamuyidde. Yatubuulira nga tetunaba nayingira. Munnamateeka waabwe Joseph Luzige ategeeza nti bawandiikidde poliisi okuwa alipoota ku nfa y'omwana ono nga bawadde ennaku bbiri okunyonyola famire eno. Era singa poliisi tetuwe statement report yaayo nga bwe tugisabye ennaku bbiri, tujja kusaba kkooti eyingire mu nsonga zino esobole okuwa abantu baffe ba clients baffe obwenkanya banyonyole. Kubanga balina right okumanya lwaki omulambo gw'omwana waabwe oguta eyazaalibwa nga mulamu bulungi ng'ate mulungi nga talinaako bisale ku mutwe lwaki baakusala. Ategeeza nga bwe bagenda okukola ekisoboka okulaba nga kino kikoma bunnambiro okusobola okutaasa abazadde abalala abayinza okufuna obuzibu nga buno. Lwakuba nti poliisi ng'ekitongole kya gavumenti ekitandikibwawo bulijjo ate ripooti yaayo eba ya muzinzi wadde naye esobola okwekebejja. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango bw'atuukiriddwa ategeeza ng'alipoota bwe yawedde nga kyakasiddwa nti emmese ze zaamuluma. Asibye famire okugenda ku poliisi e Kawempe okubawa alipoota ekwatagana ku mwana waabwe. Babawe assessment form bagende basasule sente ku bank okufuna lipoota eno. Kubanga poliisi lipoota oteekwa kusasula yoka ofuna eki ofuna lipoota eyo. Kusasula mu bank 62,000. That is 62,000. Rugendo Crispo yakusakidde gwino okulaba Bukedde TV.